It is the final channel, be in the know. Omukuru Bajjo atabuse nasaba isali nkambwe. Agambye President Museveni, otulo emirembe byowaleeta byonna bitwale naye otuwa obugagga. Anyway, kankuwe Bajjo, aweereza obubaka bweri President Museveni, yamubuulire ebintu eby'enjawulo. Simanyi obukkiriziganya ne Bajjo, naye muwulirize. Message eno egenderi President Museveni, omukulembeze w'eggwanga, Yoweri Tibahaburwa. Era ng'agigamba ye mutabani wa Bajjo Events oba omuzzukulu. President Museveni, otulo, eddembe, security, biwatuwa, at least bitwale, otuwe eddagala erigema obwavu. Oje kuba na Uganda emisolo. Aba kesi sereme kudamu kwa atabantu. Enguze kendele mugwanga. Amaro teke mwedagala. Na ichi susi. Me vidi ino njikoza chilo. Ninoburumi ndo wadra kumutima. Sirimu Katemba. Sirimu bia abufuzi. Sirimu bia ini yari muna NUP. Ndimu bintu bia gwanga. Nzi katonda yantu makuteleza gwanga lianga Uganda. Sina kwenkolera video eno, sina side, siri mbya kufuma Bobi Wine, siri mbya kuba Bobi Wine, ndi mu bintu bitereza gwanga. Nkaba era nkabi amaziga ku mutima gwange. Omusajja ansanze machi ndeko chikendo na itabite kisoya abaddewo ne ka kansala ka NUP ka Edi. Omusajja ansanze ngale chapati numa. Nampita Bajjo Bajjo nensoka ne mwigino ali ngamanyo na baleka na bayayi. Najja wendi nangaba Bajjo ne mwigino wali ngogo kubiri ka sweet edike kangambi musajjo no wali mwadama tu ainzo okubali serious nangaba Bajjo nkusinga emyaka ndi kuchapati numa sabongulire yoku mazi ekigambe kyo kinkubye wala ne mukwata nengenda ku supermarket ya Shero ne mugulira minute maid natunula maso nangambo mpade chapati na mazi na eche nako njide kubana bangaba wala benine wakaba bili mkabi ya maziga mbali na mtaro gumune chitundu kusimu ne mga gendo jie kilo yomu chere ogendo teke mumu nyo habana balie na maziga gajia mwote magwangi sina la manji kakora video gwe ina laba video eno inzo kubiru yongo inechi ukule na yabantu balibu bii. Buli muntu ali mu ofisi ya government ngoli yanguzi, ngobe dagala mudwaliro, ngobonya abonya abanaku, mukama akusasulire ku baana bo. Peddemu amaanyi. Bobanga ofuna ekyekulya webaze Katonda. Naye Museveni tumanyi bantu bafudde mudwaliro nga bantu babio babye dagala. Presidenti tumanyi bantu basuze enjala. Presidenti tumanyi accident bantu bezisewo na kulwaliro. Musajja nampadde ekyokuyiga. Bana Uganda bali bonabona. Muzei Museveni twala mu buli kimu kyo wali otuwadde. Osoluvinga ekizibu ky'obwavu. Twala ne kuba kutwala ne bwe kuba kutwala ssente za budget ya Uganda yonna nga kyogenda okozesa okusoluvinga obwavu kitwale. Ssente zeesibye. Kati president tumanyi bantu bafudde enjala lunaku lwaleero obwavu. Tumanyi bantu bakutuse ku bitanda nga talina msingi lukumi lugula panado. Tumanyi bantu bafudde mu balwali agana amanene gakiruduga mulago nga babuliddwa ssente z'okuwa abasawo n'ekibireeta kyonna bwavu. Sina manyi nga nkola vidiyo eno si ya Katemba eri emotional ekituufu kiri nti obwavu bufuuse obwavu mu Uganda. Pulezidenti abantu beetuze olunaku lwaleero lwa bwavu. Abantu batemye bakazi baabwe lwa kubula mmere waka. Abantu batemye abeebase ku baana baabwe. Lwa bwavu. Abantu beetemye balwanyi lwa bwavu. Naye nga ddala kiki President Museveni. Bino si byabufuzi. Leero sizze kwogera ku Bobi Wine. Leero sizze kwogera ku byabufuzi eni ali munene NUP. Nzize kwogera ku kintu ekiri ku mitima gy'abantu. Obwavu bubatta. President obwavu butta abantu. Obwavu butta abantu. Obwavu butta abantu. Nesonga endali ku President Museveni ebinyanja abavubi bangambye nkugambe ebinyanja bifa
munyanja nebo bifa baba bironda nebo biteka ko nebo bikubu munyo nebo bitwale Kongo ne road brokers bayimiriza atenge binyanja babizula nte babiya tebirimu butwa badde nsaba tata president Museveni video ero nyambo gisharing si yakulekana obulere emotional bino ndi kunsonga za bulamu bw'abantu ndi kunsonga sate tabaina kibansa solera sina kyembagaza naye nganze mukasa mukasa alifunsi omuna Uganda ndi concerned citizen president rekabavuga batunde binyanja bibakuba omunyo kubati bafunye mukisa kubiri yako nibanonya kugira magali dibo kuziza obwavu president Museveni sinze nkutegirira nchingo sa video zino tiba PSV banyizo kwati bakuwa tibakubulira bintu bitufu biri ku ground era abalabe bo inabe babatakubulira mazima bakwegula kunga bakuwana muzeye bintu biri bulungi bintu biri bulungi muzeye bintu biri bulungi bintu biri bulungi neba za bantu wano wamanga bo bali humani they are not immortals neba za fande nakalema neba za fande damulira neba za CDF Muhoozi neba za Muhoozi kalinu gaba olw'empisa z'oyolesa bakuvuma ne bakutyoba ne atu w'abantu amatu naye Muhoozi afande Muhoozi nkutuma wa president Museveni afande damulira nkutuma wa president Museveni afande nakalema nkutuma wa president Museveni amekomanda CDF Muhoozi nkutuma wa president Museveni genosale musale nkutuma wa president Museveni mwe abayina amaloboozi g'abantu bawansi mwe abaniriza abantu ngeri gye baba bafaanana nono musajja asuze njala lidde chapati numa ku kigali tonight wajaji muli musulo muuliriza mugambe president Museveni mukwatagane naye musulo vinge ekizibu ky'obwavu abantu bafo wavu bafande mumuli bamaje mumanye nnaku mumanye ekikomando kimwali anga munsiko naye kakati jukira bana bana boku street abantu abakulu tebalina kyakulya muyamba abantu obwavu president Museveni tekigenda kujja ku government nga si wavu nga sizeze kwogera ku nguzi sizeze kwogera ku ddagala liri malwaliro sizeze kwogera ku nguudo mbi sizeze kwogera ku masomero gawi njogedde kya wavu ati sitwala otulo twatuwa twala security jiwatuwa twala dembe freedom of speech jiwatuwa binabitu jeko omuntu abenga asobola okufuna ekyokulya omuntu abenga asobola okuwera omwana we omuntu abenga asobola okusasula ssente z'eddwaliro bino byona byona pulezidenti musetu bikusabye mutima mulungi tetebikusabisiza manyi wadde fujjo kuba gwe pulezidenti aliko tetujja kuteeka ssubi mu muntu omulala yenna gwe pulezidenti alina okukyusa sisitimuzi olina okulaba ng'owa abasuubuzi tax holidays olina okulaba ng'owevinga emisolo egimu ku ba investors olina okulaba ng'okoma ku state council batatulugunya bantu banaku olina okulaba nga poliisi eta boda boda z'abanaku zonna ezibaddiza olina okulaba nga enguzi ekendera enguzi egenda kendera etya tulina okukola sensitization ku nguzi byona byona tugenda bikolayo president Museveni video eno bw'ogiraba njogedde ndi muwombeefu president Museveni ekizibu ekisookera ddala mu Uganda bwavu nga tunadda ku nguzi tetunadda ku ddagala malwaliro obwavu bwe buleeta buli kimu kale bali enguzi naye ng'abantu bafuna ekyokulya ndabye omusajja nga lyacapati ennuma naye ng'amba nti ebintu byensi bimalira mu bwereere era ng'omukozi wa gavumenti yenna ali mu woofiisi ng'olya ssente z'abanaku nkusabidde abaana bo balya ku capati ennuma ng'omusajja gwe sanze nkusabidde ofenga weyagula nkusabidde ofenga obonaabona era mwabali mu SC ekimanyi muyinza okuba muli mu mbeera nnungi naye abaana bamwe bajja kufumbira abaana abanaku ate abaana bamwe basabidde babonebone mu bufumbo gwe buli muntu afiirize eggwanga gwe buli muntu atamanyi nti abanaku babonaabona gwe buli muntu atamanyi nti embeera mbi mu Uganda gwe buli muntu yeetwala nga nti oli wa waggulu nkutaddeko ekikolimu ekyenjawulo ekiva wa Mukama Katonda nkukolomidde musajja gwe atamanyi nti alya ssente z'abonaku abonaabona nkukolomidde ofenga ngobona abona ofenga weyagula njagala owulire ku nnaku abanaku bano gye bawulira nawe owulire ennaku bweruma ne buli baddi kati uyo gundi kasanga afudde yafa bobi 15 talina kyagenze nakyo mu ttaka yenkanankana n'omusajja ono wakyapati gwesanze ku kiken tonight agenda kufa ate omusajja ono katuna yinza omuwangaza buli muntu akozesa obi woofiisi mukama agenda kukuba ekikolimo mukama agenda kuteeka ku famire y'ekikolimo kuba abanaku bakolima ennaku eruma bannayuganda vidiyo mpanvu naye mbadde n'ebyokwogera bingi president Museveni solving ekizibu ky'obwavu ennaku etuluma ennaku eruma bannayuganda kyoba otandikira nga tanadda ku birala ye advise yabba gyo events naye mpulira obulumi ku mutima bannayuganda babonaabona eyo endowooza ya mukulu Bajjo Bajjo events y'omu ku baanoonya ennyo akalulu wadde ate era it was equal to work not done or no work done kubanga we wasingira okumira omudomo central region yonna president baamuwangula ngate bakuba omudomo munene nnyo so sente za president bazifera naye bebyo
byebyo okulonda kwaggwa kati kulayira kwe kusigadde kujja misango mu kkooti ebintu ebityo ebyenjawulo. It is the final channel B in the know. Ndowooza sijja sukawo wano, ndowooza yoka gye neetaaga ku mukulu Bajjo. Na kikya olowooza Bajjo ky'ayinza okukola kubanga yali nnyo mu securing your future. Ndowooza abeera alina okuwaayo ku ansa ez'enjawulo. I'm out.